fayo twa yogera ko wano ntogera ku muzeyi bidandi baluwa yaweleza message naga sewa ndajijagala ayongera okuntemera temera muzeyi bidandi ebyobufuzi biwe byali mu budde bwe yali mu byobufuzi banabyafuzi bano bali beisa batya kubanga twakola ka kantu kali katini nnyo kuye kakati chenjagala omuntu amanye ku muzeyi bidandi muzeyi bidandi yali mu nabyabufuzi atatya kukugamba kina kunyiza ebimu ku bintu ebyasinga okusalira okuleetera mwami bidandi akabasa ye muzeyi bidandi ogamba abaganda nti federo gye musaba tebajja kujibawa n'abagamba nti nze mbeera mu gavumenti n'abasajja bali mbeera nabo naye temusobola kufuna federo eyo ne bamunyiigira nnyo ne bamukyawa bidandi sali yawukana ne mwami Museveni mu 2023 leero bbiri abiri mwena gye myaka 20 mugutya n'ekigambo bugambo federal Museveni taddangamu kukisiinyako kubanga mu 2013 ate baayita Charles Peter Mayiga nga tikiro wa Buganda Museveni yayingira wate n'amaanyi mangi n'akola naye endagaano endala ne regional tier gye baali batugambye tuwa mu 2006 nayo ne bagireka ne batagireeta olwaleero mbadde nsoma ku biwandiiko byange nga neetegereza Buganda weeyimiridde ku nsonga za regional tier kubanga nabanyagwe badende Ahmed Katerega Musazi nga byogera nnyo ate abyogerera mu kitongole kya Buganda kugamba mu grupu ya Buganda gibaita Buganda think tank abaganda mulete federal mukole mutya mugire mukye nimugana naye federal yote regional tier teyali ya Buganda eteeka mu 2006 lyagamba regional tier egenda kutandikibwa mu Uganda yonna gamba government etandike regional governments mu bitundu ebirala faba Buganda betuna labanga zikoze bulungi nga zisobola okufaana na kyetwagala kuba fe tetwagala kifaana nanga embwa ekibe bifaanagana bulungi nnyo n'omusege naye ebyo ebisatu tebikola kyekimu embwa bw'oba oyagala emusege nago gulinga kibe embwa ekuuma awaka embwa eyiga biri ebibiri tebikikola kati fubolo kwa twagala mbwa tulinba nensonga lachi twagala mbwa mukwagala federal omusege bwe kubanga yali mbwa naye gena nekulira munsi buterevu kakati toyinza kutuletera musege nga fetwe tagambwa kubanga omusege tegukuma wakabu gula ku bantu guluma balume omusege teguyiga a fetwa galimba tulino musango ko kujigira kati mwami bidandi sali yali so straightforward mu bigambe ebyo nga teeru mamu ate mwami bidandi sali ye muntu yekka yayogeranga ne mwami Museveni namubulira his mind bano bonna abasigadde bwe bajja okwogera ne mwami Museveni bamala kusoma bwongo bwa Museveni ku nsonga eno Museveni ayagala ki kyayagala ki bakuba mu ngalo nti muzeyi kwatawo nyweza era njagala okugamba ndi kumanya bidandisa lyegambanga Museveni ebigambo bingi olumu Museveni yanyiiga n'agamba nga ali mu cabinet this man he thinks is too big for me to be president of this country nti ono omusajja yeerowooza nti ye munene nnyo okusinga nze nze okubeera president nga nze nkulembera kugamba nga alinga abalaga nti ye ategeera okusinga Museveni ate nga ddala gaali amazima ensonga zonna ez'obukulembeze bwa mwami Museveni emyaka 20 agaasooka okuva 1986 okutuuka 2006 byatambulira ku bwongo bwa muntu ogu bidandi sali nga yakola ebigambo ebifaanana bwe bityo kakadi oli bagandi ate twagala tulabe bidandi sali yali akola atya tamale mulundi oyo namwogerako lwa nsonga emu we namwogererako wewo we yajja n'avumira muzeyi bidandi naye ng'ate enju yali emulemye okuzimba muzeyi bidandi sali n'agimukola ki n'agimuzimbira kati ekyo kyokka kyali kimumala obutamuvuma kubanga muzeyi bidandi bw'ava mu gavumenti ekyatwawula ne bwami Museveni kujjawo egirimiti tamu limiti naye wali wa mwami Museveni kujjawo tamu limits fenga tetukanya nakyo kubanga twatukiriza nti Museveni mu 2006 ava mu bukulembeze ensedde mwetambule bulungi ebe n'emirembe ng'engeri yokka era manifesto gye twakole ya 2010 yali egamba consolidating the achievements of the movement kowa pira oba kowa objective eyo consolidating achievements za movement yali ya mwami Museveni kuwaayo buyinza mu mirembe mwami Museveni bwatawayo buyinza mu mirembe bye bino byolaba bano bwotafire bano bagundi bano batumwine baliiso moja gye baviro gamba nti the police has a right to shoot and kill you ebyo tebyaliwo
bidanda yoka ne Museveni lwecho obesho chate kinaba bawo kubonga mba 2:3 ate kino chaliwo 2:6 2:3 lwe batandika basekabanja abasezi okusinya ku kiteeso ekyo nti tukole ki tujjewo term limit si Museveni akomewo ekyo kitandika 2:3 era fe mu 2:4 nawe tukolea popular resistance against life presidency nebirawo 2:4 ne 2:5 nga tulwana nabo mwecho katuga no tuka mu 2:5 2:4 nga mzee bidandi amazo kufuruma bamugobedde dala ne mzee bidandi sokala bakategaya nga bawakanye ekyo bali bakategaya bonabo bali bawakanye ekyo bonna bali bakiwakanya niyo yafuruma mzee bidandi yafuruma nabo naye ate bonne bamala ne bakola ki ne bamanya mushega ne bamala ne baddayo kakati oyo ye mzee bidandi sali nti ebanga lyonna ye munabya abufuza abadde asabize mu government zonna naye nga taddukanga ko mu Uganda. Mwami bidandi sali ku myaka 22 yali deputy mayor w'ekibuga Kampala. Myaka 22 nga deputy mayor w'ekibuga Kampala echo. Najja nabira kole bamuita minister. Amini kumulembe gwa amini yekwe ka mu mpira ali coach wa mpira nga coach wa KCC. Yali football club nga coach wayo ranga munabya amizanyo awedde emirimu. Bamuseveni webajja wano mu 8 na akomawo awo nabera na bumbi obufuzi ni badduka bone bagenda ere Bamuseveni ogenda mu nsiko bava wa bidandi sali meeting bagituza uwe awe ensimbi ziwome enkeera ne bagenda nga yabagambye tinze ensigala sigenda mu lutalo mwe mugende ne badda ne bamusangawo ne bamuwa minister mu loko government nabera mu banga yonali yakola ki liyabera pakalo yayokana nabo era mu bidandi sali kugamba bulijjo yejjusa ekintu kimu okukiririza mbigambo bya Museveni. Teyalowooza ako nti Museveni yali munnanfuusi to that extent. Teyalowooza ako nti Museveni yali yezimbira bwakabaka ng'alina n'abantu bayagala okuzimbira obwakabaka wano mu Uganda. Abantu abaali mu nsi ey'endala nga baagala babawe wano obutuuze. Era jjukira ndi omu ku bantu omugenzi alonda Nyakirima yannoonyaako n'alagira buluuza era ngenda nensesikira bano bwanga imbo simanyi bagambye ewe sewanda ji political failure ebyekisulusulu bifaana bwe bityo jeno alonda Nyakirima mu 1994 yalagirako banoonye nga mpakanya okuteeka abanyarwanda ng'eggwanga namba 20 mu mawanga ga Uganda nga ngamba nti mu nsi yonna temuli mu ggwanga libayita banyarwanda nga bateekateeka semateeka wa 1995 era nga nkugamba nti ne Rwanda yenyini gye basibuka teriyo gwanga libayita banyarwanda Rwanda waliyo bahutu batusi na batwa nga ngamba nti baba nateekamu amawanga wano kuba we bali abo tuteekemu abahutu abatusi n'abatwa okusinga okudya nationality yense namba okimanyi ndi omunyarwanda we Rwanda bajana bamuna Uganda wanga gundi tribe mweri musemateka kati babereyo mu ate mu immigration abanyarwanda bafukide ekizibu kati ate mu immigration gye babalwanyisiza era bw'oteeka ku passport yono gamba nti oli munyarwanda ku passport forms baba okufuna passport kati otuuyana ate nga tribe mweri musemateka Museveni alabika yabeekengera kati abajja wa ne Uganda okufuna passport kasita yafuna obutakanya ne Kagame kati atete bakyafuna passport sinekyo twakiwakanya Musa Sekana n'ayamba abasomali nabo yabatadde mu bana Uganda kati hey. Musa Sekana yawadde ensala ekkiriza abasomali okubaba na Uganda kati n'abayindi nabo basabye okubeera abamu ku tribes za Uganda nga tudya Indians kale chokee wabwe bayina amawanga agasukka 15 wande wafe bona tubazinge mu umbrella kamu Indians tubafule bana Uganda tenga bajja kufuka kwa president ekola ki weri kakati mwami Museveni bwajjo okutandika okutuula wano atuzeewo abantu beeranyweze buli kimu ekyo kye kimu mwami bidandi sali kyasinga okwejjusa ebirala byonna yabikola ku lwaggwanga lino naye ekyo okukkiririza mu bigambo bya mwami Museveni n'alowooza nti tutambula kye kimu nakati kikyamuluma bye bimu ku ebyo bya ne kakati byakyejjusa okukkiririza mu bigambo bya Museveni n'alowooza nti kye bakola kye kimu bwegwanga era bw'otunula decentralization we yajjira ne waali olwaleero si bwe kiri decentralization bidandi sali gye yateekamu yali ewaddeyo ku gavumenti saamaanyi nga tulina n'obuyinza obugobakaawo tulina obuyinza obugoba tawuni kalaka nga bakola bye twagala naye olwaleero bw'otunuulira kati tunuulira twalina gye bayita locally raised revenue kati fabali mu Kampala metropolitan sente za fezo na URA ezikunganya nezitwala yiba ndo njagala na kwebaza waleso musajja nanyonyola emisoro musajja oyo erinya le dichannela ye Mwanje Asumani Mwanje Asumani Mwanje Asumani yo najoli nkusabira mukama Katonda ayongere okusaako obukumi obwenjawulo
yakulaze nti mu Uganda wano oba ne capital wa milioni 10 mwaga nga gwe wetaaga okusuubula container yengoye naye wetaaga okuwa omusolo gwa siringi milioni 6 ddala buuza government ya Uganda nti ku milioni 6 ku milioni 12 omuntu okuwaako omusolo gwa milioni 6 baba bamuwadde ki bakozesa kulaitiriya ki ate nakoze tubadde tuogera nnyo ku motoka eza drone kati aba URA nabo ne bagenda ku TikTok ne basaka akatambi kaabwe ne batunnyonnyola omusoro emisoro giri ku drone nasanyuse nga banyonnyola bo balina value yaabwe fe tugamba nti drone ye tukire Kampala milioni 2 mu meka njaka echo no obutali bwenkanya obuli mu URA bo balina bei yaabwe ziri milioni 2 mu 8 kati gwoba jiguza 2 mu 2 ebe tebiba kwatako songa omusoro gwali badde guva ku value jokoze echi jogulideko ne bajjana boba jiguza 2 mu 2 boba inezaabwe bajitunda 2 mu 8 linga drone yeyo ina nejegula milioni 12 15 no jana yewano kati kwa 2 mu 8 bayongedo tulaga ekirala nti Uganda ye elimu ku mawanga nga atebwe wo omusoro omusoro gwo wadde na gogu wako omusoro omusoro gwo wadde na gono gwo omusoro omusoro gwa import duty bobo ogureta musaji yabadde agukalikiretinga musendeze te yagutaddemu bosasula import duty ku kintu katugeze owadde import duty wa milioni 10 ku property nga yabadde ya milioni aba 25% milioni 10 ziba zivudde ku milioni nga import duty si 35% 25 wali orumu omwali 35 ya 25% kati bom import duty milioni 10 nga wamuje ku sente zili milioni nga 3.5 kati wobogenda okuwa VAT badira e milioni 10 ze wawadde mu import duty 10 ze wawadde mu solo mu import duty ne bazigatta ku CIF cost insurance and freight commodity je wale ese katugeze drone wajiretede ku milioni 2 mu 2 boni bajibala 2 mu 8 boji wako import duty owa import duty emilioni 7 ne mitwaro 7 mu 2 kati baba bagenda kuwe savati emilioni 7 ne mitwaro 7 mu 2 ze wawadde musoro gwa import duty nga wazi wadde bo sigo wazifunye bazigatta kwa 2 mu 8 ne zifuka 3 mu 5 ne bali kama kujja ko 18% value added tax nenga guli musoro waguwadde era si sente zo nibajja nibakubba kati obubbi obwo njagala kusaba n'abasuubuzi abala kati ffe tubadde tulagagwa motoka naye ne motoka twagenze okuwunzika nge motoka bwe gibagambira ku milioni 2 mu 8 ogiwaako omusolo gwa milioni 3 mu 1 naye za 3 mu 1 balina ze batataddeko drone tejirako mipiira emipiira ena giwa omusolo gwa mitwalo 6 mipiira ena ena emipiira ena si kujigula abula kuwa musoro omusolo oguliko ku mipiira gya drone ejogera drone jetambuza kulike musoro gwa mitwalo 6 oguti yagutaddeko ate vati ye yakomye ku import duty naye bwo maro kuona gine misole emirala olobota deko value olwe motoka evudde ku milioni 2 mu 8 efuse ya 7 kati ku 7 no wako vati we 18% neziwera na mwemeka mwesa tufeze tuogerako wade baba URA eba tugame ntiziri 3 mu 1 kati twaleza abwe ntize ntufa 3 mu 1 naye omuntu akozesa milioni za 2 mu 2 okugula motoka natuka wano nga jajiguza sewanda jikale kinene nyo yali guza sewanda jiku milioni 4 najja ko 18 bwajjake 18 kale gwa wadagolo msalo twala ko 5 na yafu ne 3 na ye wewunye oyalese motoko jikupe merokezo beziva jeziva zigukira Mombasa e Mombasa bavuga mvuge okuzitu se Kampala na Yesu bolo kusanira wakati yawo omuliro gujisanyawo akabenje kajisanyawo sewanda je yagenzo jisubula abafiridwa government mwade silinjaga naye kati baagala tulinda baba tegedde nti nawe moto kesobola okusanira abayinzano jikubako kati baagala omusoro gwere Mombasa bwetuke Mombasa be pa nga gwosa sulo omusoro bakuja ko security yabwe afuta kusasula musoro because mwino ba mutraka ya URA e tracking e chamaguzo kutuwa omusajja gwabadde na ye yakugambya atya kati bomalo bawo bomusoro gwabwe Mombasa imotoka ya milioni 2 mu 2 oba 2 mu 8 no bawo omusoro gwabwe milioni 3 mu ki mwemu bobo ogivuga wakati awo nefu na akabenje ne sanawo bote bafirwa gobo firidwa
government taina chete kambantu netu wabino ekigendererwa kyabwe ekikulu ennyo kya kutujja mu byabusubuzi kya kutwavuwaza kubanga bamanyi nagamba abantu omuntu wabana akufuga paka banga bamwalude kaliba ne mutabani wajja abasikire mulina kuba bavu yensonga lwaki mwa Museveni watu nulanga wali wasente era nasekeride mukwano gwange pastor Serwada yasabye sala na asabye sala nira akubanze njagale sala yo katonda ajitukirize kubanga bano ba Museveni bebatukola esala yo katonda bwagisa mu nkola ebetu yambe era tuba tubawonye yasabye sala ki ojaji uli anjaji kuweleza sinza jida mwana yagala banchime kati ba mchimie ah yewa NRM bategeje badayo geza butsungu nda yesala baje mara bamuyite azemu na agamba no gama ntinze siza yo chenasabye ye chisebe katonda ngakiriza ndi checho na asabe sala ye nize sala bantu bachazi ulira era kati balumbye mwanyi kuba bategedde nti mwanyi egenda kufuka kya bugaga te kuvadde mwanyi kya bugaga fitwa yimbanga ne mbuyimbe mu bitacha yimba taka ndi takali no banka muli mwebi abuli wote mu bugaga bukuru kutanga amazi fitwa ali tumanyi nti taka cha mwendo ezo ngali tusobola kwa ula muganda nachi nataka atira sibo njagala ababuliriza tuli mukumaliriza njagala bawuliriza abo bagambe bampe ku mirimu sagala kubera ano mbasabe sente nkole emirimu jonna kutaka okujjako omulimu ogwo gwe sikola koja siyamba wa kibanja kubba taka lya muntu ate siyamba wataka kubba kibanja kya muntu nakugamba lwinti nze nsinga kuwala na kibanja njagala munseno nga buli muntu alimu aline taka gobo ina ikaze taka 10 nga kulikaba bibanja 20 muzawule mu muzigabane buli owe kibanja afune taka gwe nawo sigaze 5 nabe bizisigadde 5 babenga bazina mutaka bakulekere eliyo nawo okole ki ogende ekyo kikola amakuru era kisoboka kati ebyo mbikola nabisoma mbina mu certificate mediation okutabaganya siyamba mulala iranzi je nenkulaga possible alternatives oli kutaka lya mwami gundi gwe oli kutaka sewandaji oli kutaka lya matia naye mu 7 tagenda kuwangala bitano byanjovu encha mu 7 ajja kufa omuntu manya bato bagende ne bematiza ne bwala disi bubereyo ku kyalo buno osibwa police mumanyi ebyapa bagenda kubijjawo mujja kulabirawo bana abasajjanga baguze tako kujulo dimala mu Buganda bayinza okujjawo ebyapa bwe bajjawo ebyapa atolo ebyapa liddewa lidde kuki bano tebagenda kujjawo byapa ncha namini byamulema okujjawo kati nolo kyo goboroza nti byapa bijja kuvaawo oyo akumweda akukolobodde namba esimu 0702 83 8 52 nina abagala okumpa ku sente nga basimye byenjogera banawo bampereze okay 0702 83 8 52 Tuyanzege. Una usinzira okubera nga otula tukomye wano lero ne senta musewandaji. Senta making a sure anti wiche ja. Ne balizanya abatulaba. Ne bateeka ko comment. Wetu chamye zituyamba okutereza. Atera bino bituogera nabagamba buligera nja kuchidinga nanga lunye. Bino nze njogera bigambo byange. Gwironda mwe bikugasa. Ebita kugasa bindekere. Leka kufana na nsowera eyingira mukabu yonjo neja yobuchafu atene genda ngechafa wazana wa yonjo fana ne njuchi eyingira mukabu yonjo neja yakalunji nekola mu mbisi buli muntu nagunywa ngagutendereza nenga yakuje wachafu tuyanziza nyo tuyanzege wanabo bado sinzira kubera ngo tulaba tujja koma ono lero sewanda jo mekinga shu anti wicheja ebaluwa ya besije ojja nayo tumale yensonga ziri tukomye ono lero tudingane olunaku olulala akome